Ekibiina kya FDC nga bakulembeddwa omusaba wandiisi Harold Kaija kivuddeyo ne kyemulugunya ku bannayuganda afiidde mu bitundu bya Somalia nga FDC egamba nti kino kyavudde gavumenti okwenyigira mu ntalo z'amawanga amalala nga tasoose kwetegereza ku biki ebinaavaamu. Olwaleero nga Uganda yetendeka amagye ga Somalia aga gavumenti, kati bali abalwanagana nayo batwala Uganda ng'omulabe. Ate kyongerwamu ne statement ya Mwai Museveni bwe yagambye tugenda kubawoolera, tugenda kubasasula. Kakati omuntu yagenze okutaasa abafumba abalwanagana n'obaako gw'ogamba nti ngenda nange kukuba panki, olwokuba nga bw'ogenda okutaasa panki oluusi ekusala, naye agenda okutaasa aba agumira ki? Agumira panki. Wabula mu ngeri yemu, FDC esabye gavumenti eriyirire abafiiriddwa b'enganda zaabwe mu bwenkanya kubanga bafiiridde bwereere. N'olwekyo nti katusabire emyoyo gyabwe n'enganda zaabwe, ate tulowooze nti abaafudde bafuna okuliyirirwa okusaanidde. Omuntu waffe yafiiriddeyo baleme kufa toge. Asabye omukulembeze w'eggwanga okwekenneenya nga tannaba kusindika magye mu mawanga malala okukuuma emirembe nga tannamanya ebirungi n'ebibi ebinaavaamu. Ekyo nga tuziika emira abaana baffe tulina okumanya bafiira ki. Amerika yeggamba nti omuntu afiirira eggwanga lyabwe omwana we tanoonye waakusula, omwana we tanoonye waakusomera, omwana we tanoonye ki? Tanoonye mulimu, omwana we tanoonye kyakulya. Ni wano usanga abana ba veterani afiira mu ntalo n'omuno n'obuuza nti anti we tato yafiira mu lutalo gundi ayina ki? Nga yasaba takisi emutwaleko, yasaba puliza alaawu. So eyo situation tulina okumanya nti wadde nga tugenda okuyamba naffe tubeeko kyetukola ki? Kyetufunamu. Mwai Museveni ekyo nkikugamba ng'okyayina obudde olina okutangula nga naffe otubalira mbu wano twagenda tufiirwa abantu bwe bati bino bye twakola ki? Ate ebitamanya Joram eyafuna okutiisibwatiisibwa oluvannyuma lw'okuvaayo n'ayogera ku nsonga ezirimu abantu baakulembera mukungubagirako eyali mukwano gwe ssabbiiti eyeekuba essaasi gye buvuddeko, ono nga yafuna okutiisibwatiisibwa wabula nga yeewera nkolokooto nga bw'atagenda kuva ku mulamwa kubanga abantu bangi bayala ate nga banyiivu era ng'akyalina obuvumu okutuusa ensonga ze eri gwe kikwatako. Ensonga zino bwe nazijjawe mu kufa kwa ssabbiiti n'enzogerera eggwanga ne gavumenti etegere nti abantu bemukulembera banyiivu ate bayala. Gavumenti n'enyigira ddala buli omu ankubira essimu mbuleeta head campaign ne gano ge mazima. Ate sijja kugaleka, bwe kiba kisoboka tujja kutambula eggwanga lyonna tumobilizinga Uganda etegeeze gavumenti nti tuli banyiivu. Take action mu kifo ky'okutiisatiisa Joram kubanga tebajja kumalako. Ndi musajja mumalirivu, bakole ku nsonga zino ezinyiiza Bannayuganda, bakole ku nsonga zino ezireetedde Abannayuganda obwavu ng'abatono bagagawala, ng'abatono eggwanga bali milki nga balijja mu buli kimu kye basobola. Noweli ni kulabako Delta TV amasukkulumu.